Bichia bikolewa mu Brenda's Beauty World ngojeko kujanja bensuza abantu ngojeko okutunulira kino na kiri tuina ate kye tuita training students tuyigiriza abaana abenjawulo okubayigiriza engeri y'okujjanjaba mu ensusu z'abantu okubayigiriza engeri y'okukolamu emirimu gino mu kyongo omulamwa gwa Brenda's Beauty World njagala nnyo okutraininga abaana babeere ba job creators nga basobola okutondawo emirimu so si ba job seekers era ogwo gwe mulamwa omulungi ennyo ate era nga motto yaffe egamba nti we believe too much in perfection tugenda kuba nga tutunuulirako abaana abenjawulo olwaleero nga batulaga biki bye bayize ku Brenda's Beauty World naye ng'ate ekiseera kino kye balimu kituyita practical time bali mu kiseera ekyokwolesa biki bye baba bayize nga si kuwandiika buwandiisi naye omulundi guno nga babiteeka mu nkola jjukira nti kirungi nnyo omwana wo okubeera ng'asobola okutondawo omulimu okuwa omulimu abalala ekifo ky'okubeerawo nga tunoonya bunoonya mirimu kati bali mu kiseera kya practical naye abaffe wendetera ekibuuzo kirungi nnyo okuba job creator oba job seeker gw'oteesa otya ali ku lutambi essaawa eno abaana abasinga obungi tugenda mu institutes ez'enjawulo ne tusoma batutikira buli mwaka naye omwana n'atambula n'ebipapula n'azunga nabyo myaka etaano tafunanga mulimu kubanga teyayigirizibwa skills za kweyigiriza kutondawo mulimu ate Brenda's Beauty World kyeva eyawukanako nze nzikiririza nnyo mu kuyigiriza omwana okutondawo omulimu kino kiba kiyamba kiba kiwebula eggwanga kubanga y'ensonga lwaki obubbi ennaku zino obweyongedde ogenda otunuulira abaana abavubuka abato bali mu kibuga babba obusawo bw'abakyala babba amasimu so ng'ate baasoma ne bamaliriza abazadde nga babaweeredde naye lwakuba nti bye baasoma tebaayigirizibwa kutondawo mirimu kati omulamwa oguli mu programu eno endabikayo tutambulira nnyo ku kuyigiriza abaana emirimu egy'okutondawo ekigenda mu maaso kye tuguyita facial practical mwana mugimu jjukira nti ava ku ngozi kati omwana ayigirizibwa n'atendekebwa mu Brenda's Beauty World atekwa kufana na Brenda owencha ekigenda maso ku butambi essaawa eno kye tuyita extraction kiseera kya kujjamu mbalabe munda mu lususu jjukira nti bwe zibeeramu ziba zizibye obutuli obutuli bw'olususu kasita buziba kiba si kizibu nnyo olususu luno okussa tulongoosa mibiri gy'abantu kweggyamu bukyafu gye bukoma okwetimba munda bujja kunafuya ekibumba jjukira nti bye tulya bigenda mu byenda ekyenda bwe kimaliriza ebikyafu oba toxins ne kibisindika ate butereevu mu kibumba kati ekibumba bwe kinaabanga toxins zino oba amazigana ag'obutwa gakiyitiriddeko kijja kunafuwa bwe kinaanafuwa kijja kuba tekikyasobola kutereeza bulungi oba kuprocessinga proteins proteins bwe ziremererwa okubeera processed ojja kufuna na gout. Jjukira nti ekireeta ebikyafu munda yendya yaffe embi gye tuyitamu. Ebitundu byonna byonna ne bijja byonooneka munda ne biremererwa okukola emirimu gyabyo. Obukyafu gye bukoma okwetuuma munda mubiri gwo kirina ate obulabe kye buleeta. Ofuna ennyingo nga zikuluma, omugongo gutandika okuluma, ebiseera ebisinga obungi omusaayi gulemererwa okutambula obulungi. Kino ne kiba nga kikuviirako stress omulamwa oguli ku Brenda's Beauty World twagala nnyo okuba ba job creators ekifo ky'okutraininga abaana okuba ba job seekers omulimu guno ogw'omutwe gwe gujja okusobozesa omwana wo okusobola okutondawo omulimu naye n'asobola okuyamba eggwanga tulina ebitundu bingi nnyo eby'enjawulo Masaka, Mbarara, Mukono yonna kale nabo baba n'aba bamaze okuyiga baba baddembe okutandika okuyamba ate eggwanga mu ngeri emu oba mu ngeri endala